kubanga bamunne mesa nga nti muvunaanyizi bwako kuba omubiri wona tigwayambadde gwanga mufayi gwayina gwange bamulabye namukuza nga mamubona abonera era namugamba namugamba Ronald kitamwe yabansunga n'ebibanja bya mama abisula nalimangira naŋŋamba abaana bawala sibanga ate nawe akalenzosana kusula mu nnyanja emugamba nabafiirira ne mbasakira buli wamu akalomwakula neŋŋamba ngeddire wankuza ngeddire wankuza yii mama si yeye kubanga mama namukubira wano eno mama naŋŋamba naŋŋamba oyosinze naŋŋamba gwe kyogamba bino byebakwogeza ebya Lady Grace gwe kyogamba Lady Grace ayogera naye kwebiri ku YouTube ng'ayogera naŋŋamba abo bapanga bipange bya bannamawulire naŋŋamba era saagala bikujje ku mulamu ebyo bigambo bugambo si bya ddala kale kusemu official najo sinzira kubanga ate otulaba subscribing akumukutu guno okusobola kubanga ate ofuna videos zifanaganako bwezi ti yona gye muwangaalira nga mulaba omukutu guno tubibaza okubeera nga ate mutulaba era twagala okubanga ate tubaagaliza omwezi omupya omulungi October ye tugenda maaso okubeera nga ate tumumaliriza tuli paadi by Banafa Rosemary Weddings abakutuusaako ebintu ebyomu kisenge byonna by'olowoozaako ogenda kubasanga nno wali kasubi ku bitaala kukikirira mu kikoni oba okkirira katono nnyo bwoti omukono gwo gwali tiwajokusanga ekisimbe kya Princess Complex omwaliro gwokubiri wajokusanga Banafa Rosemary Weddings anagamba nti buli wowagira Rosemary Weddings oba wagide Madam Custodian ate mukazanyo ka promise kale gendayo obere nga ate oba wagira awo nga tuvuddewo tulina bannaffe ba brand shoppers basangibwawo nno Kabalagala nga ku kizimbe kya Tripati Mazima Mall ogenda okusanga Banafa ba brand shoppers bagamba nti buli kimu kyeweetaaga naddala mu abazadde ng'olina oyagala engoye z'abaana eziri original oyagala engatto z'abaana eziri original oyagala mulugoye lwa mwana wamwe lunaku lumu paka ku myaka ndowooza nga 12 Banafa ba brand shoppers Kabalagala buli kimu kyoyagala bakirina kale enamba ya Banafa ba brand shoppers Kabalagala ngenda kuba nga ngiteekawo awo wansi osobola okubeera ng'ate nabo obanoonyaako okusobola okubeera ng'ate obawagirako be Banafa ba brand shoppers Kabalagala kale tulisayiriza eggayaaza eddwa ly'ababali baawo abayunga amagumba era ng'ekituleese olunaku olwaleero twagala kugoberera ku munaana mulenzi ono amanyiddwa nga alimpa ndowooza omwezi guno kati gweza omwezi mulamba kubanga akalenji yakagwamu twali tuyingira October nga tumalako September we yagwa kabenje kati omwezi guli mulamba bukyanga agwa ku kabenje era nga tuzze omukeberako tulabe obulamu bwe butambula bingi ebibadde bimwogerwako buvuyo bungi obubaddewo ne tugenda kubanga tuwogerezeganyako naye ayongere kubanga atubuulira awulira atya anaatereera embeera eri etya n'ebifaanaganako bwe bityo tugenda kubanga tubikuwa mu interview eno tova ku Saimo Official nyumirwa emboozi yaffe n'alimpa ate tugende mu maaso nga tunyumirwa tovaawo mukulu alimpa nango balabako nsanyuse nnyo era nga nga tetukusanze toli wansi nnyo obulumi bugenda bukendeera tekati nsobola okutuula nsobola okweriisa kyekisobola kwe kuba wano kati akakusanyusiza nga tetunagenda wala nnyo mbadde nakatuuka wano ekintu kisinza okunneewonyisa omusumba ow'amaanyi nasindika batabani be ne bawalayo Pastor Robert Kayanja ekintu ekyo kyamaanyi era ndi musanyufu nnyo nebaza omusumba Robert Kayanja olw'obubaka obwo bumpeereza nebaza okunsabirako nebaza okuba nga abantu bambi bandowoozaako nebaza bannayuganda bonna bansuulidde omwoyo okulwange okuva lwe nagwa ku accident abandabiridde abanzijanjabye abampadde obuyambi bannange kyamaanyi nnyo abantu abampadde essaala okwetolola amawanga n'amawanga ndi musanyufu nnyo kuba ngenda mpona kati omukono guno gugenda gumuvingamu kati niweguti yes kati kugulu kwokka kwensigaza wano tukyali kukyamusumba musumba oyo nga tatera nnyo okwenyigira nnyombi amaanyi tegaba tekiyinza kuba weekityo nga bweoyinza okugamba nze yinza okugamba nti amaanyi ga Katonda sirina amaanyi gali ago naye Katonda yalina amaanyi ago agakozesa abantu ebyo ebyenjawulo nga tetunagenda kukyabulwadde essaawa zino tutandikireku
His Excellency Bobi Wine. Watagedde mbu yayimbye. Oluyimba, oluyimba nakitegedde nti yaluyimbyeko. Abantu kavidiyo nakalabye ng'abantu basanyufu nnyo ngati naye musanyufu nnyo. Nabadde musanyufu nnyo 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 olw'essaala eyo gye yampeereza ey'okuwona. Era mbasuubiza Abannayuganda mwenna nti essaala zammwe ze mumpeereza zikola. Era mpulira nga nja kuyimuka nzire mu ntambule. Kabonero Bobi Wine keyakozesezza ye okusapootinga gy'oli mu ddwaliro wadde tasatuuka okuyimbira okuddamu oluyimba n'aluyimba. Okutwaliza awamu nti ako kabonero akalaga nti omuntu oyo waliwo abantu abasobola okumanya nti waali ddala nga nze kuba nadde sikisuubira era nadde simanyi nti abantu nga Bobi Wine basobola okuba nga bamanyi kati ng'ebinkwatako nga simanyi nti oba basobola okuwaayo obudde ku nze oba ku nsonga ng'ezo kale nabadde musanyufu kyenyinza okugamba era kyanzizzaamu amaanyi nti ndi muntu w'amaanyi nnyo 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 n'ababadde boogera ebigambo tebakyalina kyebaŋŋamba kubanga kaakati abasajja abayivu baba basobola okuvaayo ne bagamba nti awo kati ate abalala baba basumbuyi kale nafunye amaanyi kyenyinza okuzizaamunye amaanyi okole nnyo okole nnyo era kyenyinza okugamba nti ngenda kuyimbira Abannayuganda n'omutima gumu. Uncle Ronald, Bobi Wine tewali etaaze kujja nakusinkana kye yakoze. Bobi Wine ng'omuntu mwetaaga nze ng'omuntu kyenyinza okugamba kyokka. Okumukoowoola kyangu kyangu okukyogera obwogezi n'okujja era kisoboka era kyangu naye kati ssaawa zino ekyo kye yakoze yansindikidde essaala ey'okumponya. Yes, abantu bali e Bungereza nga tasobola na kujja wano naye nasindika essaala essaala ey'okuwonya esinga ensi ente okubeera eky'omuwendo. Yeah. Kyenyinza okugamba nti kimala yakoze kimala ekyokundowoozaako kunsabira essaala oluyimba oluyimba kyabadde nga kijjukizo ekiraga nti yoyo alimpa naye kyenyinza okugamba nti ndi musanyufu nnyo nnyo n'ensonga ezo. Nga otuvuddewo oluyimba lwo ba nominatings nti ebyo mbiwulira kubanga wano ninawo akasimu kwendabira era nabirabye ndi musanyufu nnyo kubanga nze omu ku bayimbi be basobodde okulondayo abakubye ennyimba ezisinze okudduka nebaza Mukama okubanga nze omu ku abo. Nze saagala kuba namba bbiri eva ndeva njagala kubeera namba wanu era kyekinkozesa buli lunaku kati era manyi ngenda kuwangula. Olishuwa? Zimanyi nja kuwangula kati olwabo bataddeyo nga simanyi kati gwe osuubira ki? Katudda ku luyimba olwo tujja genda mpolampola emboozi yaffe eno gy'abantu abali ewaka bagitegeere n'abaana abali embiyumba bagitegeere ebazzeemu amaanyi. Mbadde wano eno ne bano abaana ba Robert Kayanja n'ogamba mbu
omwaka guno gwennyini era wali ku street. Yeah. Tusoke tusigire mwache kifananyi. Mutufu omwaka guno beeta ku street nga wokubide neyiti eyo. Maze banga lya myaka esatu nga nyimba. Natandika n'oluyimba lwe bayita abafuna. Nenziza ko oluyimba lwe bayita abafuna siri wakuba ne spice. Ewe nakuba ne spice dena. Awo wenyini nazaako sindoni yali bbiri. Yali bbiri abiri. Nakolera sindoni. Oldijo. Ninkola namukowa, ninkola musango, ninkola maziga bowa, audio ne video. Nga yate bitambula bulungi. Nga bidia obitambula mpola. Nentuka ninkola video ya sindoni. Twajikoze mwezi, twajitadde mwezi gwa kusatu. Umwaka guno. Yagenze tuko omwogo mwezi gwa kusatu zali weeks 2 n'ekitundu. Limaze okumalayo okubuna. Olwaji tanebunirawo weeks 2 n'ekitundu. Paka ne kati yabera mu trending emyezi oba esatu. Nga yerimbi namba 1 on trending. Yeah. Ekintu kyo gwalo kitegeera wagwa tekayo butesi bu. Kanteka butesi video. Nze bwe mba nkola oluyimba sikola lwa koma wali kola oluyimba olw'okutambula era bwe mba nsaba nina essaala ze nsaba nga nsaba mawanga na mawanga kati ndukola nga lwa kutambula mawanga na mawanga yebeera ensonga ya video eyo checha sinzo jitambuza TikTok because baina kapati ke basoka ngoteka nga ogena ku TikTok status wonna lusuku la semini kapati akakasende dalala TikTok wateka munyo sende nyinyi nyo promoting ku TikTok tewali uche na teka msende ani abitandika ebya ina team ebya chi ina kutambula kaso kila ku TikTok oluyimba Rimba nalukola nga bayimbi abalala ne ndutanga bayimbi abalala ne lutambula nga ennyimba endala. Tewali kirala kye nnakola. Tewaliwo kirala kye nnakola, bayera ba TikTok mbebaza bwebaza. Kubanga bankolera ekintu ekyo buli mulundi teri TikTok gwe nasasula wadde gwe nakubira essimu. Bonna bonna bakola bukozi ne babikola bukozi. TV zakuba bukubi. Ne radio za kuba bukubi. Ba TV pressure yali nyonyo ya mali ku TikTok nga kayimba katambu. Ya kati chinzo kugamba nti Katonda tewali magezi ga muntu nti oba si sente za muntu nti nyingi si magezi ga muntu nti mangi just Katonda watu bwe yakikola. Mwoyo yiti mwenyini nyini. Tugende mpola. N'ofunira muno n'omukyalo w'amaanyi mama Fina nakukyalya nakwa ne kusente moja emyezi na meeting abantu bangi nnyo meera meeting abantu bangi era mbadde ngenda London mugwe kumi n'ebiri ngenda ku z'omwezi kumi ango oli serious yeah. Olabanga kiri kitya. Kiri solid. Eri solid mu. Ate nga neze Dubai nga nnya zonna nazitta. Nesizikola nga wano ninawo emirimu giringa nkaaga. Nga parents okubookinga ebita. Nga promoter abookinga nnyo. Nga naamu obaleka. Ate oba onaakola ki? Tuweza huko ku luyimba. Waza ko oluyimba ndoza oluyimba sibazangako sibazangako nze okubala nateekayo video ya lusuku la seminti tewali video gye nali ntaddeyo ne sizangako nateekayo audio yange eri eyo audio nata audio luyimba baluyita nkumye gye luli ku YouTube Nisa jiruli luduka nenga okuva lina kola video ya sindo nisidanga muteka yolo yimi. Chicho bala, buli mwako yaga kola video. Kwa nga nabate kaka kazito. Ogena tulu miyami tuwe. Chicho yaga la sewa, tulu miyami tuwe. Mm.
Njagala bamatiza. Abayimbi bakola video 3 nga jezi ku YouTube. Zonna ne bazito mulundi gumu. Mulundi gumu. Bwe se bwacha lyo video mu mwaka gumu. Nde city day. Ate nga lune odi yenda. Ate nga nolimba nayo lwaku bolo. Ndalabiddemo. Onkumi. Onkumi weta. Nenga mukola. Kati ngenda kuteekayo oluyimba mugwe 10 n'ogumu kuba kati abawagizi bange batidde. Balala bamba bagamba limpa tajja kudamutambula, balala bagamba limpa amagulu gonna tekulya, balala bagamba limpa alina okugulu kumu. Amagulu gange abiri gombinga alina. Kuno kwe kwamenyeka kwamenyekera muno. Kati then kuno tekulina kyekwaba, kuno kwokka kwe kwamenyeka. Pozi ne omukono. Bigenda tereera mukama. Ate nabyo bigenda tereera kuba kati nsobola otuula nga tebantuuzizza neetuuza. Naye kati babadde bantuuza butuuza. Ebbanga lyonna lyonna babadde nga bantuuza butuuza n'okulya nga bandiisa buliisi. Naye kati ndya kati guno omukono ogutambula weegyo. Mba njisena. Tubirabe byonna byonna byonna. Katonda aleeta accident ejja. Wali otudde side ki? Nani ntudde makati. Nani ntudde makati. Emotoka yanzigi bbiri based. Yali motoka ki? Wish. Kati wish ya mito musanvu. Yine ebiri ejo masaja driver ne passenger. Eyina gine ebiri. Nebuno obusemba ye mabega. Kati nze kujina ebiri eja abantu oba gitandise eja abasaabaze. Kati Grace yali atudde wano nga Kabuya atudde wano nga nze ntudde wano makati. Then nali ntudde makati wano makati waguno omuto ne guno gino we giyawukira. Kati era bano be baali basibye egundi. Bano be baali basibye emisipi. Atudde maaso. Ne bano abalala baali banziriridde baali basibye emisipi. Kati nze nali sisibye ne raga fire ono yali emabega naye nga tasibye ne roja nga tasibye. Bano bali mu buno obutto obw'emabega. Kati nze nakoma kumanya ng'emmotoka ebuuka. Obeera mu mmotoka tolina ky'osasuubira. Okimanya ogenda gy'olaga nga bulijjo. Ne ku boda kyekimu tulaba tuuza nga ngenda kukola. Lwaki omanyi kubanga era bwoba omanyi togendayo naddayo wiiki ewedde tuziise Jakana mutabani wa Nadduli. Lwe lugudde lwe lumu ne balundaga nga ndi mu takisi. Ne neetegeeza akapande wakyawo n'ebirwayirwamu soowa ebiri mukama wange. Ne ndaba n'oluguudo ne ndaddayo mutuufu. Kuba naveri nga naga luguudo ki luneeno nga lulimu ebinnya. Nga ngamba wa takisi bavugira eyo. Nga ngamba wano bakafa si mumweka. Mbwa abantu enfa weetyo. Buli omu afa weeba ati ku luguudo olwo. Ne mukanya kaalinga kakoona si kyo. Naye nga mulimu obunnya mwe buli bungi. Bubi kubanga. Buwanvu we buti. Binene. Binene ate nga biwanvu kukirira. Mkati nze nakoma kumanya nge moto kebuse mbanga. Kubanga. Yakuba. Twali tudduka. Kati yakuba ekinnya ekyasooka. Moto kanebuka mbanga nzawe nakoma tegeera. Yakuba ekyasooka nebuka mbanga. Egenda okudansi era neddira mu kinnya ndowooza bwe mpulira abo bayunga naye nga nze kimanyi nti yakuba kinnya okubuuka mu bbanga. Otakisi yaŋŋamba betegeeza akabenje ako yaŋŋamba mwasuka ne mubuuka obunnya kwe gwe wali otudde maaso. Naye mbu waliwo otuuka akaseera mbu nga walinga ewateredde. N'oyo ebinnya wala eri mu maaso. Kubanga nze nawulira emmotoka ng'ebuuka mu bbanga. Kati tewali kyagibuusa kirala nga si kinnya. Eba egudde mu kinnya mpozi okubuuka ekirala kati nga ki? Kyekiyinza okugibuusa. Tewali kiyinza kugibuusa kirala. Wadde mutegera. Mm.
Kati au wetuwa guwa, au wetuwa maloku guwa. Wanu, neda bako, nze neda bako. Nganeba asa nitebani na java na ino ba? Au weneda bidaba asa nibali ba mazo kujia. Nze nategela uba asa ningaba mazo kujia. Nenda bako gumbali ya angeli nungali isemu. Ya itamu, neri itamu. Nerifu, nerifu mule chisambi. Neri itamu. Kati nendi laba. Nemanya tino mkutu soku guru. Era, nalindo uza tino vansu ulo kuyimi lidange. Kuna kuyimi lidekati. Kuna wenalinga imi ya ikumba neri itamu. Kati nevansu tula nevansu. Awinange nevansu tula. Na kumatege ila. Zinewe vante ila mmoto ka usibi juki ila. Nadamu biju, nadamu tegeira. Ngobude buke desa wanga tano. Nenge yira bien tegeira biya labu biba bimanyi bina timba gamba nga sibi ya dala. Tegeira mwana, Enkeira. Basa jave sonda, mama fina jia, teira bila mwana. Mwana jia wakuka mwana. Akulekila waka sende. Abantu bajja bangi mu ddwaliro. Era ddwaliro kolo twalifuukira ekizibu bambi. Kubanga bagobanga abantu babiri mu ddwaliro bagalamu mujjanjabi na mulwadde. Kati nga bafulumya abasatu omukaaga nga beeyiwawo. Bafulumya omukaaga nga ekkumi beeyiwawo. Bafulumya ekkumi nga omusanvu beeyiwawo. Kati abadokita batukanye banyiga bunyizi. Nga wama bantu banji nyonyo, bambi ya bantu banji banda guo mkwano no kwa gala. Eda nakiriza kuruna kolonti ya bantu banji agala ukusinga kuku wena limanyi. Ya. Wate chichari chila, chichari chivulu. Chiba bantu baze kunyumiru wa kuimba. Halika sera kana kunengo laba ntibali wanji atinga aliota ya gala vao. Pazi nga mazo kulaba chechi dako. Na ye mkama na tusasira ne tude nguru. Nebaza nyo abantu mwena abaja kudua lilo. Nebaza nyo asa ni nduga oruneo kuro. Yomuku basa. Iba ilote ya liyeka. Neba niga. Neba ani? Niga ni manejawe. Nebe yali na bobo na. Kuruna kuro. Mbeba za bambi nganze. Lady Grace tumuzise. Kwa fetuwa fegutuwa soka kwa zika. Kwa yali avudeo. Bantu wali ya ba. Waita wuna kubili. Na kubili wa sana. Kwa yu mbili. Kwa fetuwa yali wa mbili. Wa Lady Grace. Mwini kwa kulesi. Wali rumu. Wali rumu. Mula kutuwa mara yu na kubiri. Sumidia inaene? Letuwa jawani. Mula kutuwa mara yu na kubiri, oloku satu letuwa jawani. Sumidia inaene? Tulieri wa Grace, baga alimpa afude. Tuwa ringeri mchalo no tugenze zika. No kavali nga maulili. Alimpa afude. Sumidia buwa yoji ina mkanda. Kati. Kati obudobu. Nali mulwadde nga nze asuubirwa okufa. Twali nze ne Bagafaya ne Roja ne Bosco. Naye kati mu bonna abo baali basigaddewo abantu ng'abantu baali basinga kumanyawo nze. Kati nti mukuba nti abantu baali basinga kumanyawo nze. Ngati wala ndi mulamu we wajira kati abamu babika mufo bala babika mulamu asiwechu chenzo kugamba nina babi kila dalo kumale nina kungata ya omuntu ya bayamba okumajja kukubo wadamu kono mbila kasi anko asani nzesa wazino anuunda wakati na kamalao ibanga lori ya mwezi gumu. Nina kuhulero ziweze na kutani. Anuendi ingasivao.
Simanya wabweru bwafanana simanya ali ebalazi lisemba olifanana litya. Yeah. Ano wendi nene simu muje nkozesa ya mukyala wange omuntu anjagadde nga amanyi mukyala wange asobola kunfunira kweyo. Sina ngeri yona yona jinza kuganja oba namusinkanye wano. Chovana mkuvide simu mungeri weti. Minotisibi ya kukuba simu. Kati omuntu ngoyo. Teba mkuvida simu. Kumanga teya nyambi la kusimu. Chovana kwa hali kumpo la sente na zisindika kumoba ilu mani. Ya koze samu mikono jena mani gina atustula. Kachitigiza kiba kitaga kumusinkana kumulabula bisosi kumukubira simu mufunayo lunaku ng'owonye ng'oli mulamu ya ngo sima kijako wadamu ba nsimira ddala nyonyonyo mwami Hassan Nduga kye yakola olunaku olw'okututaasa. Nse mirada nyonyonyo bana Uganda muna abajja mu ddwaliro abatulaze okwagala Spice Diana abayimbi ba legend abayimbi ba legend Mama Fina zi company aliwo zi company ezize aliwo zi company ezize ziwaneno zibikola bana mawulire ha lero bandange ne mukama ne wachi fwe basemba yokto okusima ah banange ngatwage no tuka kumachia ngakumachia ngafetu sebo fetu asukane mudwali nga kwasanya lokuwa saa kubyanga saa muenda ne ngatuwe base simo ogisanga kumachia mystico no mukubira echichi 12 ngatuli yao era fwe gusebo fetu fwe basembye mawulire bana mawulire bana mawulire chenyezo bagama mbagala nnyo ate mbagalira ddala kubanga tukola ebintu ebiringa ebyagala okufaanagana yeah ate ne tufiirayo mu budde kubanga bajja mu budde wonna buli kimu ne batandika ne bakimanyisa abanna Uganda era nkakasa abanna Uganda batini nnyo abatakimanyi nti ndi mulwadde sawa zino ate nembeebazi okubanga tebandikereranga ne ssaawa zino bannamawulire tebawulirako bawulidde nga bajja tutereezaamu agamba twawulidde eri nga kiri bwe kiti katujje tukakase tukitereezeemu tulabe engeje kino vaawo iya kola olunaku lwennyini nnyini olunaku ezeeza ddaka awo ogambye omukulu ojagenda omutuukirire butuukirizi nakubamu oluyimba nga mutuufu alaba tasiimiddwa kimala Hassan Nduga yakuba oluyimba abantu tebayambika ngalaba tasiimiddwa kimala kyenyinza okugamba mu kaseera akak'obuzibu ebigambo biba bingi mu kaseera akokufa ebigambo biba bingi walabye ekyabadde wa Haji Nadduli omukulu bamukubye n'engumi nti kati akaseera ako ebigambo biba bingi amawulire gaba mangi tewabaawo omuntu alina ddembe buli muntu aba munyiivu obwongo bwe bwogera nga bwe bwagajje kyasanga kyayogera control tewabaawo byampisa nti omuntu aba yanyiza edda nga yavuddeko kati kye kimu kubireeta embeera eyo naye nga tirifayini kati nze nyinza okugamba nti abantu bano ab'ebbali baagala nnyo okutumanyaako ffe kale n'owesanga buli omu akoze ekyenjawulo buli omu ng'ayogedde ekyenjawulo kale ate yasobola okukyogera nakiyita nakigambo nu nakigambo oli nakigambo oli buli omu awulira mu ngeri ya njawulo oluyimba togenda dukomeetingako kuba alina paati emu gye yayimba yali oyagala ndeke abalwadde ntaase nkimayo kuba nabo byali bitambula musimanye nkima kati Hassan ye nga yesobola munenya ku kyankima ku kyabigambo kubanga si yasooka okwogera enkima abantu bangi kati ndowooza mu Uganda yonna kati enkima kati naye ndowooza enatera fuuka nga alimpa kati ate ndaba bagala kaddemu ako
Enchima ndoza bagala jifulanga nze nti nayo yakuba hiti ndoza. Naye nga just kigambo kyabwe simanyi gye bakijja simanyi just nze mpulira kigambo kigambo nkima ogimanyi nti njimanyi. Nali njirabyeko emirundi gyonna nali njirabyeko nali njizanyisiza na kofeeyo. Ninga sigenze sibeera nankima sibeera nko nankima. Ebya bulijjo nkima abantu bonna bazimanyi. Tuzisomako abamu kati bazifuula na birwadde. Gundi oyo ayina enkima. Nali mmanyi oba bagamba ezi nkima bwe zityo. Bombe balimu komedi mbu enkima ya ddala. Byebyo naye ng'ago. Ebyenkima tobimanyiiko. Ago kati. Enkima. Enkima nze nga nze alimpa. Tenyinza okugamba. Enkima yaabwe abo gye bajjanga bangambe enkima yaabwe. Enkima yaabwe yo sigirina. Wabula kyemmanyi kiri ekintu kimu. Omuntu bambuuza nti alimpa omanye kiku enkima. So si ebyo byabwe bye mpulira bagamba ebyokumukumu. Okay, nga tumaliriza akatale keka. Banadi yawasa mu famire nga nfiu. Nawasa mu famire nga nnaku. Nange ndi mukazi munaku naye twawukana. Nawasa mu famire nga nfeeza. Nawasa mu famire nga njayi. Omwami mugunju. Onazaala mugunju. Obuwala kujyanyo omwana omuwala ne nazaala wenesazaala ebayinetegere bayina miso nige baluka donadi byatategeera kuba ye obwongo bwobukyala byakumpi bayina obwongo bwe baluka bakyaye donadi famire bamwebize bongabo bamukole buli kyebaagala bobamanyi bwakola abakolerere bala banaku abawedde emirimu omusajja asiba n'ebiviiri bino ebikoma ku kabine nabala banenziranga nenaku ennuma nembuuza kakati bano bajja ewaffe ewaffe kyalo nayo nsinte ginta era kati saawe eno Ronald yagamba nze ne kamuleke yali eddoola tubaloga kubanga bamunenesa nga nze muvunaanyizibwako kuba omubiri Ronald gwayambadde gwanga mufaayi gwayina gwange bamulabye namukuza nga mamabo naabonera era namugamba namugamba Ronald nga mweyabansuulira n'ebibanja bye mama abisuula nanangira naŋŋamba abaana abawala si banga ate naawakalenzosaana kusuula mu nnyanja nemugamba nabafiirira ne mbasakira buli wamu paka lwe mwakula neŋŋamba ng'eddiri wankuza ng'eddiri wankuza yii nemugamba nina emyaka ana mu esatu oyina emyaka abiri mu esatu nemugamba naye asabiri bw'oliweereza emyaka genyina osanga oli bwakukola bye byendabi yaŋŋamba nze ndi superstar Olo munnamawulire munnange eyatadde sitoole just tukyogereko bwogezi katono nnyo tufitwa nnyo budde mwami kakala netulaba emboozi nga tuwulira odiyo mbu tuwulira buwulizi odiyo nkutuuseeko wano tetwagala wulira byambu netuwulira odiyo mbu ovumye maamawo akuzaala kati ebyo ebintu ebigambo ebyo nabiwulidde era nze saabirabye naye mbiwulira nga bw'obiŋŋambye wabula kyenyinza obagamba nti kati nze ebintu bwe bityo sisobola biwa budde kubanga si bya ddala ne maama wange mumanyi naye ammanyi ya sikimanyi kyokka kati ebyo si bya ddala kati omuntu ayinza okuwuliriza ebintu ebyo n'abiwa obudde n'alimu okumanya alimu okufa ku binkwatako nze sibiwa budde n'eddoboozi buli omu awulira ng'eriri ani kati nze nga nze alimpa eddoboozi lyange abantu balimanyi then eddoboozi basobola okunjogeza emirundi gyonna naye era liba terifaanane lino anti kati alimpa takyali wa ddoboozi alimpa kifaananyi nga bw'olaba ttivi amwetaagako amawulire
ogenda wali alimpa n'ofuna amawulire so si ebigambo ebyo ebyogerwa ku midiya ebyo si byaddala yes kati ebyo byo tebiba byaddala ebyokupanga ebigambo byo si byaddala kati maama ono yayogedde nga ngayogera ne munnamawulire oyo maama oyo naye wo oba naye jasi anze kati nze byosobola biwa budde kubanze maama wenjagalira we mukubirira essimu nenjogera naye jasi nze kati ekyo mba sobola kiwa budde sinsobola okugamba jasi eddoboozi lyakamukamukko nga tomanyi oba ka audio bajja kata nze kyonna kyekiri kyenyinza okugamba nze ekitankwatako siina wenkikwatirako yes kati nze ebigambo by'abantu byeboogedde ku nze Ronald alimpa bingi bisinga byeboogerera lowooza n'abakulembeze n'atera kufuuka nga mukulembeze kusinziira ku bigambo era kati kyendaba ekibulanatera kufuuka nga mukulembeze kuba kakati ekibulayo ndowooza nze byonna babyogedde ye sinaba kuwulirako nti alimpa musezi yasoma n'ekirala alimpa yakutta omwana ekyo sinnakiwulira naye nga byonna nsobola obisuubira kubanga nebyeboogedde nali sibisuubira ya kati nze ebigambo by'abantu buugira nze alimpa nebiri bigambo yeetaaga amawulire ajjawo ndi nemuwa amawulire agavudde mu kamwa kange ekifaananyi kyange omuntu kyasobola okulaba ok nga tumaliriza omuntu gwe baawulidde saalimpa ate ne maama si yooyo maama si yeye kubanga maama namukubira waneeno maama nangamba nangamba gwe kyogamba bino byebakogeza ebya Lady Grace gwe kyogamba Lady Grace ayogera naye kwebiri ku YouTube ng'ayogera nangamba abo bapanga bipange byabannamawuli nangamba era saagala bikujje ku mulamu ebyo bigambo bugambo si byaddala ya tuyamambye atumaliriza bubaka ki bwowa omuntu yataddeka obubaka bwempa bannayuganda yataddeka audio yako ngo olimu ovuma maama yataddeka audio nyinza obutamufaako kubanga simanyi bali bameka abasobola okubuta kubansobola ogaana ono oli n'ataakalala wabula kyenyinza okusaba bannayuganda buli muntu asobola okuwulira nga bwawulira n'asalawo n'okusalawo kwe n'ayawula neyawulira kyenyinza obagamba nti bafube nnyo okumanya ebintu ebituufu era balabe omuntu nga akola ekintu bagambe nti oyo yegundi tosooka ogera obwogeza ebintu ebitali bituufu kati kijja ba w'amaanyi nabo okujja wano bafune endowooza amawulire amatuufu anange ndowooza tuli kumpi kumaliriza wone wano ogenda malawo bbanga ki saawa zino nakamalawo omwezi kumu n'ennaku ttaano naye abasawo bagamba ogenda malawo abasawo tebalina bbanga lye bakuwa lya nkomeredde nti bali erino naye nga kyemmanyi nti nkyaliwo okuba sinnawona ebintu byeggumba kati wano mbiseewo naye bwetusumululawo nsasa ggwe oyinza n'okukolawo oti wekityo bwekiri weebaza abantu nga tumaliriza mpozi n'obugambo abasobola okusinkana bazze batya ku lino eddwaliro balagiri sooka okwebaza bannayuganda mwenna kusinziira gye muli abali mu mawanga ag'enjawulo sooka okubeebaza essaala zammwe ze mumpeereza okusaasira kwammwe kwe munsaasidde wamu n'obugabirizi bwe mumpadde abantu ab'enjawulo nti neeyanziza nnyo neeyanzeege munda z'omutima ogw'obumu nemunyongera okumanya nti siri nzekka wadde abalala bandowooza nti ndi nzekka wabula munyongedde okumanyisa nti ndi wa mugaso eri eggwanga
bati wali olunaku lwali lubeddewo nga sifunye bankyalira oba bannamawulire. Ekintu ekyo kizaamu nnyo nze amaanyi. Nange neeyanziza. Mpozi kyenyinza okusuubiza bannayuganda, omwezi gw'ekkumi n'ebiri nyinza okuba nga ntandise okuyimirira era mu katebe, nyinza okuba nga ntuula mu katebe omwezi gw'ekkumi n'ebiri. Ya era omwaka ogujja ngenda kubeerawo ennaku z'omwezi lumu. Dokita yangambye nja kuba ndi mulamu nnyo nga lumu Desemba, nga lumu Januari. Ekitegeeza gwe ogenda wetuyingirira gwe omwaka gwe ogenda yingira omwaka nga owonye, nga ndi musanyufu nnyo, mbuuka nnina n'ebiwawaatiro. Ogenda otandika oyimba oba ogenda yimba ng'oli ku kumi? Okuno okuyimba tekukyaliko kutandika, lwedde natandika. Njagalira we nteera. Namba ku stage sio mukama. Okay, ku stage. Stage ngenda bawa nga lumu January okutandika omwaka ogujja. Nina bengenda okuyingira nabo omwaka nga mbalaga nti kisoboka, Katonda kyakola ebintu eby'enjawulo, akyakola ebintu eby'amagero. Iya ngenda kujja n'okuguluka nga tekulimu wadde ekyuma, nga kulamu. Tusubireyo konsati omwaka ogujja. Kolonadi. Omwaka ogujja. Konsati eyo tugenda kugikola omwaka guno ogujja. Guno gwe tutandika. Tutandika guno. Tugenda kugikolera konsati eyo. Konsati yennyini nnyini. Konsati yennyini. Sente ze zikola konsati tewali bigambo bikola konsati. Kale ononya promo. Bozi ne waka asobola okukola konsati. Yes. Kale ononya promo. Promoter oba manyi mu Uganda bebali basajja balina sente just kukyabyabwabya tinze wendi basajja bebali abalina sente akatalekeka nga tunebaza ku mukyalawo omuwaati nze mmulaba nzeka nti basoba mmulaba bali ebbali manyi nze mukyala wange saagala nnyo mmuwanira mu kamera mulina olugezigezi. Kati olugezigezi olwo silwagala nnyo ku bintu byange era okubyenkolera naye mwagala nnyo akimanyi era obudde bwonna ngenda tewesudia ate kati kiki tewesudia wa kiki oyinza okwesudia nga si kiki ne balinda ize tobagambye okikomeza awo toyanza toyanzeka.